kiyabigaye akusakira agebyo bufuzi mugasas ne technology nange joni tambabas agafa ku mtu wabulijo nange madela ke agava mukoti nange eka kronal ngabwe gali nange joni tamfat agazu agafa parliament nange tsache john amaulire agebyo bufuzi agedini agebye mizanyo wona mu malindi bibye kuri sawa bini eza kaungi Oluvanyuma wa Speaker wa Parliament Honorable Rebecca Kadaga okubiteka mwengato nagenda mu bajjajjabe okubebaza olw'obuwanguzi bwe yatuukako gye buvuddeko ekintu ekyaleetedde omukiise w'abakozi mu Parliament Sam Lyamoki okuvvoola ekikola kino abantu ab'enjawulo olunaku lwa leero bavuddeyo ne bawayamu naffe ku nsonga eno. Oluvanyuma lw'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga Rebecca Litwala Kadaga okuwangula ekifo ky'obukubiriza bwa Parliament sabbiiti ewedde yasalawo n'adda ku butaka okwebaza bajjajjaabe ng'ayita mu nsinza ey'ebyobuwangwa. Ku lw'omukaaga lwa wiiki ewedde, Sipiika Kadaga yagenda mu nsozi z'ennenda esangwa mu disitulikiti y'Iganga okwebaza olw'obuwanguzi bwe yali atuuseeko. Kino kyaleseewo okuwakana mu ndowooza okuva mu bantu abatali bamu omuli ne bannaddiini wabula abakaamu be twogeddeko nabo bategeezezza nga bwe batalina buzibu bwonna na Sipiika Kadaga kulaga nzikiriza ye. Nze ndi mukatuliki kakongoliro nze sigenda mu bya nsaasa n'olwekyo nze byakumbuuza oba bagenze oba teyagenze me I don't know. Ebyo sibimanyi. What she did was done by her. We are allowed to practice whichever religion. Is that the freedom of worship, freedom of whatever you want to do, so long as it's within the laws of Uganda. Ate yombaka wanakaseke South Lutamaguzi Semakula anenyeza abantu abambalidde speak okuvaayo kulaga enzikiriza ye kyagambye nti bajifudde ensonga ya byabufuzi abataagaliza Kadaga gye bagala okuyitamu okumunafuya. Amanyika tituze mu kiseera ensinga abantu bakambwe nnyo. Buli muntu ali wano munabyafuzi alina entalo ze zaalwana. Sipiika yagenze mu masiro ge waabwe. Ffe wano bwe tugenda mu masiro ng'Abaganda sinnalaba y'omuntu akikuba akuba nduulu. Abantu abamu balowooza nti Sipiika Kadaga agenda kwesimba mu 2021 obwa pulezidenti. N'olwekyo batandise pulogulaamu emukuba. Mu byobufuzi toleka muntu ali strong okugoyinga strong and strong olina okulaba engeri gy'omubamu. Mwe mutunuulira wano nti Sipiika yagenze mu ssabo naye waliwo olutalo olulala oluli behind. Baabantu sekinombe tusobodde okwogerako nabo bategeezezza nga buli muntu waba n'eddiini gy'akkiririzaamu nga Sipiika kye yakoze si kiva era tekyennyamiza. Tekirina mutawaana wadde mbogenda gy'ava kubanga naye yazaalibwa ng'abalala bakola ki? Nga naye bwoyine wammwe gye bakuzaala naye ayine waabwe gye bakola ki? Gwe bw'ogende wa maama wo n'otuuke wa maama wo bakunenya nti wakyadde wa maama wo. Okwawukanako ne banne ye Abdu Kalisa ategeezezza ng'ekikolwa kya Kadaga we kiwa ekifaananyi ekibi era akabonero akalaga nga abapalamenti abasinga we beeyambisa endagwa okusobola okuyitamu. Nti abantu bonna baba bakyalowooleza mu ndowooza ezo ez'okuba nga za masabo za nga si za kulumirirwa bannayuganda nga yajjawo kitegeeza maanyi malala siga abantu buntu ekyo nakyo ebiteeso byanjawulo. Olunaku lw'eggulo mbaka Sam Lyamoki yavuddeyo n'avumirira ekikolwa kya Sipiika Kadaga okugenda mu byobuwangwa bye bwabwe n'abyebaza okumutuusa ku buwanguzi ate nga mukristo era n'ategeeza nga bwe bagenda okusiiba okumala ennaku ssatu olw'ekikolwa kino. Abantu baawukanye mu ndowooza ku nsonga y'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga Honorable Rebecca Kadaga okuvaayo n'akyalira ebyobuwangwa bye abamu bakiwakanyizza ate abamu bagambye nti buli muntu yenna alina eddembe okukuza ebyo ebyobuwangwa bye. Kwa Kingdom TV, Samla Hanifa, Amalindi.